His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu atutunulira ensonga enene ezetaga okubanga zitunulirwa mu ggwanga Uganda. Mukulu Chagulanyi, njagala tutunulireko ku bigenda maaso ku kisaawe kya Uganda ekyenyonyi. Atuze tulaba obutambi obuze bwogera ku mbeera eri ku kisaawe kya Uganda ekyenyonyi. Oboolyawo obwaviiriddeko ebimu ku biragiro ebyatandise ogenda maaso n'okuba nga biyisibwa, kuba ku kifo embyo tulabye bataddeko ebipande nga balaga nti teri kuddamu kukwata vidiyo yadde okuba ekifaananyi. Embeera ku kisaawe ky'Entebbe eyinza kutereera etya okudda mu nteeko? Weebale nnyo okumbuuza. Nja kukomendinga nti oli mukakkamu nnyo oba oli Muganda nnyo. Manya Abaganda tulina olulimi oluwoomereza olusiiga akazigo. Embeera ku kisaawe eri etya? Mbuuza nti obubbi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe obulaba butya? Kuba nawe okimanyi. Ebbanga ddene Bannayuganda basitudde amaloboozi gaabwe nga beemulugunya olw'obubbi, obulyake, obunyazi obw'enkukunala obuli ku kisaawe. Nze nno nga tonatuuka ku bunyazi, nga bwe nagambye nti njagala nnyo bwe mba ntunuulira ensonga tunuulira ekinyusi, nneme kutunuulira bubonero. Bino obubonero ti omuwala ajja na raising ensonga yenze, omusajja yangamba amuwe ssente bwe ziti, waliwo n'ebyo bakozesa abaana bawala ne babakozesa. Tugwe tujja kulinnya nnyonyi mpozi ng'onkoledde kino. Naye obubona obubonero, ekinyusi kirwa. Wakoma ddi ogenda ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe? Kikutwalire kabanga. Ababadde biwiyo ne bwoba otuta akabanga, bwe weetegereza abantu abakola ku kisaawe naddala mu bifo eby'obuvunaanyizibwa, bonna bafaanagana. Nkiddamu, bwe weetegereza abantu abakola ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe naddala mu bifo eby'obuvunaanyizibwa oba eby'obuyinza, bonna bafaanagana. Bonna bava mu kitundu kye kimu. Bonna bagwanga lye limu. Ku kisaawe kifaananako mu kitongole kya revenue, kifaananako mu SFC, kifaananako mu bitongole byonna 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 eby'obuvunaanyizibwa. So ekisaawe ky'ennyonyi w'osobola okukirabira very easily. Bonna era bakozesa olulimi lwe lumu. Bonna kikulaga ti bano bava mu kitundu kye kimu, babalonda bulungi. Ono ne ssengaawe ne kizibwewe ne gwe baasoma naye, nze nnyina bannange abaasomera amasomero ago. Kati nze nnyina okumanya okwo kubanga study nze nnyo embeera y'abantu kuviira ddala gye mpasa n'emikwano gye nnyina. Waliwo essomero libayita Kanyalyeru. Ojja kusanga nga ba obbies ne ba ogies abasinga babajeeyo nene masomero amalala. So bonna bamanyiganye, obusosoze bwe butandikira mawanga ku kisaawe. Bonna bonna bafaanagana kyekisooka. Kitegeeza kyekyo nti ne bw'onoloopa omusango ekisaawe bakitwalanga kyabwe. Abaffe Bannayuganda bavuddeyo ne beemulugunya, walabye bameka abaakwatiddwa? Naye twalabye wano omuwala eyabadde omuwala omuto gwe baakubye era mu bbanga tono nnyo nga baamukubye baabasalidde dda omusango. Wakawulira bameka be basibye ku kisaawe ky'ennyonyi? Kuba nkugambye tebabba bubbi, tebabba bubbi ssente, wabula basobya ne ku bakyala, bakola ebikolobero bingi eby'enjawulo. Naye ekibadde nga ekitongole kya Civil Aviation Authority ekikulira ekisaawe ky'ennyonyi ekibadde ng'okwanukula emiranga gy'abantu n'okwemulugunya kw'abantu, bataddewo mateeka mapya agayamba ababbi, agabayamba ababbi b'enguzi. Kubanga obukakafu basooka ne boogera abantu bangi naye nga tebakkiriza, paka abaana ne batandika okujjayo ze vidiyo ne batandika obifirminga ne balyoka bakkiriza. Naye ne bagamba katugenda bamba za uniform ne basooka ne bakomaawo. Ekyazzeeko nti
tokirizibwa kwa okuba kifananyi wadde kwa okwata ebifananyi ebiri wano kwega mu bufunze tokirizibwa kukwata mubi ngako ekikolobero ekyo no kiti kizinga mistake boboze ke mabega onojuke by the way nawulidde ne blog omu nga bamukubira simu nga bamutisa tisa nate bloga wabwe no awana nyobo nenga bamugamba gwe ebyo kisabe bikenyonyi tukumanyi nti oli owagira government eriko yabana kyemalira naye ebyo kisabe kyenyonyi byesonyiwe bwe batyo bwe bakola naye mbadde nkugamba nti kino tekivudde kumpi bojane weegendereza etteeka lye baakozesa muganda waffe Muhammad Nsereko okuleeta erikifuula omusango gwe kwata essimu yo n'ofiriminga omuntu ng'akola ekikolobero n'ofiriminga omuntu ng'atta omuntu oba omuntu nga raping omukyala oba omuntu ng'abba ne baleeta etteeka ne bagufuula musango kikayongo bwe baba oli ng'akola ekikolobero ng'amenya amateeka gwe n'omufiriminga n'ofuna obujulizi ku simu n'omulabisa ate gw'obozizza omusango so kati ekyo era bakireese n'Entebbe ga tokirizibwa ku filiminga oba kuba kifaananyi wano ku kisaawe ekyo kikulaga nti bana ababbi abatono be filiminga bakolera bali ababbi abanene naye mabega w'emivuyo egyo omukulu w'ababbi bonna mu Uganda ye Museveni kati bano bakuteesa baani baani abujasi bubbi butono ojukira muli agonja IGG yakugambako ngachali IGG yakugamba the big thieves hide behind the president aga biga konda kanene geko kama biga wa Museveni budi corruption scandal yonabo jugoberera lazima egwera mo first family egwera ku state house kachie nkugambe ichu nti bano nebo olaba baba kuuma kiringa Uganda yafuka kisasalala nti buli omabba nabagamba akati namwe mubeyo katono nsonga lwaki bitikamya yali efula akole nnyo alete mpisa za fe ezobuntu bulamu omanyina ye olumu agenda nadda kumulamwa nagamba kati kankwateyo kubabi buyagamba agenda kuleta lifestyle audit okupima pima gundi motoka ye bei wajijewa mfuno musala gwakakadde kamu ovuge motoka yakawumbi wajijewa Museveni nagamba abaveeko ababbi bonna otandika obapima pima sente za engeri gye bazirya bajja genda bazi investing ebweru so akulira ababbi ye Museveni ekisaawe tekikyasobola kuterera n'ensi yonna esobola okuterera nga tukyusiza obukulembeze n'obukulembeze bwe bate bukyuse buli omu Uganda eyongera kufaafaagana nti buli omu abeera ku ndya byange ngenda Uganda buli omu balinga abagibba kirommo bagiyita Faro of Africa Radio 10.79 ekkolero omuntu wa bulijjo Bobi Wange mu bigambo byo byenzijjukire mabega watugamba nti Museveni otandise omuteme enteega naddala emitala si ntandise tutandise yes tutandise mutandise omuteme enteega naddala emitala w'amayanja n'ogamba nti takyegiriisa bulungi emitala w'amayanja nyati katulaba atambula mu Middle East tekimwongedde maani yegiriisa naye takyegiriisa bulungi yegiriisa naye takyegiriisa bulungi kyetukoze tukikoze naye tekimala munange okujjako nakyemalira si misinde gya kafubutuko misinde gya marathon gye mukusomero gye twayitanga gya mairo nfuna bulungi ate tekigenda kutwala muntu omu kyenjagala nnyo tukiteeke mu bwongo bana Uganda kubanga betujubano era ne tugamba Museveni tugenda mujjako nkya of course tuyina okwa bantu esuubi ne tubalaga nti Museveni tugenda mujjako naye balina okumanya nti kugenda kuba mulimu gw'amaanyi nnyo ate kugenda kwetaagisa buli omu bwe tutakola bwe tutyo munnange bw'atavaako mu myezi etaano mukaaga nga bamu bagwamu amaanyi tujja kkiriziganya nange nti banaffe bangi bagwamu amaanyi bala ne bawanganguka bala ne babivaako beddira mu byalo abalala ab'emmeme ennafu ne bagamba oba batugulirire waki tusirike abala ne babivaako buvi naye nga tukyagenda mu maaso tukola buli kye tusobola nakugamba buli kooti yonna yonna twasayo omusango kuba emisango mingi Museveni gyakoze eki gyaziza naye ujja kukiriziganya nange nti nakyemalira bwoba olwana Museveni oba olwana
na buli kitongole obulwana ne UPDF obulwana ne Uganda Police obulwana ne Bank of Uganda Museveni ye governor wa Bank of Uganda kati ye ne family ye gwaliola byekensi ne mala omwaka mulamba nga teina governor wa banka na ye Museveni ye governor wa Bank of Uganda so waliwo ebitongole bingi ne bulaya bali enguzi wali ebitongole bingi nnyo ebisasulwa nga byo bya kulongosa bulongosa kifaananyi kya nakyemalira Museveni yali takyatambula alina kye yalongosaamu okusinziira ku nteegateega ze mwali mutemye well tulwana alwana kyenjagala bannayuganda bamanyi tulwana ne nakyemalira alwana tuleme kubeera awo tugambe nti nakyemalira atudde tatudde okay ne bwe kiba kimwetaagisa kuwaayo Uganda yonna yonna Museveni ajja giwaayo okusigala nga tufutubaddeko tuvola tuina okuluma n'ogwengulu yeah. Okay bagiyita Paalo of Africa Radio kikumusaba kamuza mwenda ekkolera omuntu abuddu njagala tuyingireko munda mu lukiiko lukulu lw'eggwanga kubigena maaso mu lukiiko lukulu lw'eggwanga n'entambula gye lutambulizibwamu oli mu mativo ne paalamenti enkola gy'okolamu emirimu gyayo siri mu mativo naye ndi musiimu ku kye bakozeeko naye era tekimala ensonga lwaki mbeera mbasaba bannange bongeremu amaanyi singa ndi mumativu singa nakyemalira twamuggyako singa ndi mumativu singa ebituufu bye bikolebwa nze ne ttiimu yange tukola kye tusobola njagala obeebaza abaganda bange wamu ne leader of opposition kye bakoze naye era nnyongera okubasaba bongeremu amaanyi Parliamenti ereme kusiminganga eregitimizinga oba rubber stampinga nja kutwala omukisa guno ntegeze gwanga nti twatulamu gyebuvuddeko ne leader of opposition honorable Mpuuga nga tuteme empenda Parliamenti enesobola obutya etya ate okwongera okuma omuliro n'okusitula ebyetaago n'ebizibu by'abannayuganda kubisa kumwanjo kuba ebizibu ebiri mu gwanga kati Parliament yandibadde ku muliro nga bolaba bwe yali kutojikwatako Uganda teberangako mu mbeera nga bawamba abantu nga bwe bali mu bawamba olunaku lwa leero okay ekyo kikyandibadde nga ku agenda yaffe all the time I appreciate the legislation I appreciate the policy making yeah it is good however we must not behave like we are living in a normal situation wembera si ya bulijjo of course je buvuddeko nga buwalaba honorable zake yesitula edobozi lya bana Uganda ate nga bana baadde bali situla leader of opposition emirundi mingi ayogedde ku kiwamba bantu unakulwa lero nga buwulidde ku mawulire honorable zake baadde babuyise mu kachiko akakwasa empisa lwaki yayogedde ku kiwamba bantu lwaki yarabisiza mukama wabwe engeri gye bawamba abantu nebirayifanana bwe bityo omuswavu Gwebaita Thomas Taebwa ono deputy speaker wa parliament eyali abba amasanyalaze wayo ibina amukwata ne bamuwamba ne bamutulugunya on camera ebyo biri ku YouTube jebiri nagana zake okusitula edobozi lye neka togezaako okwagala okukakanya abantu abalala bonna bonna zake ate ne bakwekambagala mufula kyakulabirako waleme okubaawo omulala yena yena asitula edobozi mu mbeera eyo naye fena tuyimiridde ne zake kusonga eno era tumuwagira era wanaddamu okufuna omukisa gwonna gwonna n'ababaka ba paalamenti bonna bonna zenki bagamba basi tule edoboozi ly'abantu mbadde nkugamba nti twasinkanako ne akulira oludda oluvuganya mu paalamenti era nituteme empenda era nina esuubi nti paalamenti ate ey'omwaka guno tegenda kuba ng'ey'omwaka guli yes bye bakituuseeko bingi era mbayozayoza naye nkakasa ate era bagenda kutuuka ku bingi mu paalamenti banaffe bangi batuweseza ekitiibwa bangi tubenyumiriza mu bahonerebo muwada era nesiimye nnyo nti mwada nkunyingi yanzirira mu bigere kasajja katono naye kagezi nnyo ate kayimirira nnyo ku nsonga njagala okwebaza honerebo Joel Ssenyonyi yatuweesa nnyo ekitiibwa y'ensonga lwaki Anita Among'o agezaako okumukangakanga era njagala okutegeeza ababaka banga ba paalamenti n'abakulembeze bannange mu bitumu yonna yonna gye muweerereza nti bwe baba
nga tebakulwanyisa manya tonakola kimala. Bolaba nga nachemali atakulwanyisa. Gwe mu parliament bolaba nga nita amongo. Takulwanyisa. Obataibwa manya tonakola kimala. Omusajja omu omulwanyizi w'eddembe yalwana bali bamuyita Samora Mache ngalwanyisa abazungu yagamba nti bwe mulabanga abazungu batandise okunjogerako obulungi nga mumanya oluna bali amudde olukwe. Samora Mache said if you see the imperialists talking about me nicely then know I've already betrayed you. So temuina chemwetaganita mongo bogerako obulungi mwetaga abantu kubogerako obulungi. Mbebaza nnyo emirimu gye mukola era ndi sure nti ate omwaka guno tugenda kusitula nnyo eddoboozi ly'abantu kubaffe tuli ddoboozi ly'abantu tuli people power. Yes, His Excellency kiriza na kino nkikubuuza nga gwakulembera ekibiina kya NUP ekibiina ebibiina ebiseera ebisinga biyimirirawo ku buvujjirizi obuva mu bammemba baabyo. NUP bammemba baayo bavujjirira ekibiina okuba ensonga eyo yaggibwawo. Tetwawukana ku bibiina birala naffe tuyimirirawo nnyo kuvujjiriza obuva mu bammemba baffe. Yes. Bammemba baffe batuvujjirira. Bwetyo bwe tusurvive nze tulina n'ekitebe ife tusinga ekitebe mu bibiina byonna nga ne NRM eri NRM ebadde mu buyinza emyaka 37 naye ssente zonna zonna zebabye mu ggwanga tebasobodde yadde okuteekawo ekitebe ekirabikako. Lwaki? Kuba eri gganga yababbi bamanyi anytime bagenda tebajja kulembera ggwanga naye NUP ekulaze nti tutaddewo n'ekitebe ekigenda okubeerawo olubeerera nga sinze nkulembera ekibiina nga n'abali mu kibiina olredde fena tukaddiye nga n'abamu bafudde naye ng'ekibiina kyagenda maaso ng'endowooza gye twayimirirako ey'amaanyi g'abantu ekyagenda maaso ey'obwegasi ekyagenda maaso eya Uganda empya ekyagenda maaso. So yes, tu survivinga ku support ya bammembazi baffe. Okay. Ekyakulemesa okwata enkasi eggwanga ndoza kwali butakulangirira kyekyokka njagala okubuuza wandi gumbidde otya bajenero watubiranga kokopa ate nitaga kubeera kopolo nja kutegeeza nti president wa Uganda eyasooka tiyali munnamagye Milton Obote naye yakulembera Uganda emirundi ebiri. Milton Obote tiyali munnamagye yakulembera Uganda emirundi ebiri okuva mu 63 in fact 62 paka 67 mugumu era n'addamu n'akulembera Uganda okuva mu mwaka ogwa 8 paka 86. So kikyo ngamba toyina kyo ngamba buze kira. Bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu tulina ye ensonga nyingi ezeetaaga okubanga zitunuulirwa mu ngeri esinga okuba ekika ekyakulu sooka okkiriza enjawo guno katono nkomeotandikirawo bwennyini.